Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Bwali Butamanya. Bwe twafundikirira essuula yaffe ey'okuna, twali tumaze okubeera nga tugabanya ekibonerezo kyaffe ku muze gwe twali tusiikudde ogw'obubbi, era nga guno gwali gukulembeddwamu nze Kamwakoogera Yakobo, Sitiina, Fuloola, so nga ne katabo kaffe Kasaala munnange terwakataliza. Kitaffe yasobola okubeera ng'atubonereza, era nze musajjawo nafuna obuggo 3, Sitiina n'akuba obuggo 2, ate Fuloola ye n'akubwa akaggo 1, so nga Kasaala tebaakakuba kuba ko kaayogera amazima ate nga kaali kato, ate era nga ffe twali tukawadde ku kyennyanja kye twali tumaze okusimoggola. Nzikiriza tuyingire essuula yaffe ey'okutaano n'omutwe ogugamba omumwa lumbe lwakubiri. Dadi yalowooza nti nga bw'atukubye tetukyaddayo kwetoolera bintu bye batatuwadde, naye omumwa gwa kitalo. Bye gummwa gubiweereza lubuto n'abifuulafuula bireme kulabika. Olw'okwagala okusanyusa abakulu, wamumwa, ssezinnyo ne lubuto ebintu twaddamu ne tubirya ng'abakulu tebabituwadde. Lumu twabba enseenene ensiike ezaali ziterekeddwa mu kkabada nga ziri mu bbakuli, so nno twali tumaze okuziryako n'abakulu ne zitulema, abakulu ne bazitereka. Naye ezo twaziriisa magezi, abakulu ne batasobola kumanya kubanga mu bbakuli zaalimu nnyingi. Bwe twamala okulya okuggwa ennyalwe, ezaasigalamu ne tuziseeteeza bulungi n'ebibatu okubuza obunnya mwe twajje ze twalya. Abakulu tebaafaayo na kuzeetegereza kubanga tebaatulowooza kubba kintu kye twali tumaze okulya nabo ne kitulema. Emirundi gye twetoolera ebintu ne tubirya nga tebabituwadde gyali mingi. Obuleebeeta ku nnyama enkalirire twabukongolako emirundi mingi nga bwe tubulya. Sukaali twamunuuna nnyo, enswa twaziwena. Ebikajjo twabibbako ne ku muliraano ew'omukazi omukadde eyayitibwanga bulungi Sidya. Lumu omukazi oyo yajja ewaffe okulaba mami. Baali banyumya ne tuwulira ng'agamba mami nti, "Abaana abanzibira ebikajjo simanyi gye bava naye lwe ndibakwatako engalo, nyaabwe enjoka ziri mutokota." Mami yamuddamu nti, "Ekyo nkimanyi, abange sirina kibi kimboogerako kubanga baana balungi tebamanyi kubba." Ebigambo bya bulungi Sidya tebyali bya kutiisa, naye mami olugero olugamba nti embwa yange tebba ng'eyise ku lwataba teyalujjukira, kyeyava agamba munne nti ffe eby'okubba tetubimanyi. Obuggo bwe ndifa ndujja obwandesezaayo ddala okubba mu maka oba okulya bye batampadde bwali 9. Obwo nabukubwa lwa kubba binyeebwa ebisiike nga bisekule. Omanyi tebiwooma byereka bityo. Mami yagenda n'abisekula n'abissa mu ssowaani n'abikkako essowaani endala n'abiwanika ku katandaalo mu ffumbiro. Bwe yamala okubiwanika n'agenda okunoonya enku mu kasagazi akaali mu lusuku lwaffe. Bwe yali abissa mu ssowaani ffenna yatuwaako buli omu akatole. Nze mpozzi ne bannange ne tusigala nga twenuguuna. Bwe yali ava mu ffumbiro n'atugamba nti, "Njagala mwoze essowaani ezo, bwe muzimala nga mungoberera gye ŋŋenze musobole okundeetera ku nku ze nnaaba nkuŋŋaanyizza." Abawala eby'okwoza essowaani tebaabifaako, ate nange saayagala bazooze kuba nalina kyenteekateeka okukola. Nagera wayise ekiseera nga mami agenze, abawala ne mbaduumira nti, "Mmwe essowaani temujja kusitukuza, muzindekere mugende muleetere ku mami enku." Baali bakyenyonyongoza nga tebaagala kugenda, ne mbagamba nti, "Oba temugenda
Mami bw'anadda nga mbaloopa nti mwagaanye okugenda okumuleetera ku nku n'okwoza essowaani, munaalaba tabakubye. Bwe baawulira okukubwa ne batya ne bagenda nga bakubidde ensingo, ne nsigala ne Saala awaka. Saasobola kwawula oba nga baategeera kye nnali nteekateeka okukola oba baali batya kwetikka nku. Baali baakabulira mu bitooke ne nkuŋŋaanya obusasiro wansi mu ffumbiro ne mbuwa Saala nga mmuwereekerako n'ebiragiro nti, twala ebisasiro bino obisuule mu lusuku, tobisuula awo okumpi. Kye namulagira naye kye yakola. Nalaba effumbiro ndisigaddemu bw'omu ne nsagambiza ng'akimezezza okwenjala, anti nga mmanyi nti amasiga tegoogera. Mu kiseera ekyo akawoowo k'ebinyeebwa kaali kasikiriza bulala. Saalwa essowaani ne nziwanula waggulu ku katandaalo ne mmeggula ku binyeebwa n'endya ng'obuwoomi kitalo. Bwe nalingiza ebweru ne ndaba nga Kasaala kajja kasunkuna. Nkubuulire, omubbi atya. Kale essowaani naziza mangu waggulu olw'okulaba Kasaala, so nga omulugube gwali tegunnanzigwa. Kakazi kattu we kaayingirira mu kiyungu nga nze neesaanyizza dda. Ekyanyongera okulya ebinyeebwa okwagala okubimalawo ke Kasaala okuŋŋamba nti, njagala kupama. Ko nze nti, gy'ogenda bulijjo tomanyiiyo, genda. Bwe kaafuluma ne njagala neeyongere ku binyeebwa mbw amaddu ganzigwe. Saalwa ng'essowaani enziwanulayo ng'ebinyeebwa mbyeyongera. Ku mulundi ogwo we namugula ekitole kye nnalya nagezaako okubumbirirawo waleme kulabika, naye tewaasobola kubonera nga bwe waali olubereberye. Saala yagenda okudda ng'ebinyeebwa bye nalekawo nabizizza dda ku katandaalo. Essowaani nazigwako kiyiifuyiifu n'enzooza ne nzimala. Mami olwadda n'atandika okufumba. Emmere bwe yabuguma n'awanulayo essowaani ku katandaalo atandika okufumba enva. Ebinyeebwa yabiraba mangu nga biriiriddwako. Kyeyava mpita gye nnali n'ambuuza nti, Yakobo, gwe wasigadde awaka ne Saala, gw'olidde ebinyeebwa bino nga ngenza okunoonya enku? Ko nze nti, nedda mami. Ko ye nti, ate ani abiridde? Muno temuli mmese. Ye emmese zimanyi okubikkula enva n'okuzibikka. Era gw'obiridde. Naye munnange oyagala kuyigira ddala bubbi, eryo ekkubo okutta ebbi. N'addamu nti, naye mami, wano saabaddewo omu. Abawala baakugoberedde luvannyuma, bo tebayinza kubba binyeebwa. Abawala bwe baawulira nga mbagamba okubba ebinyeebwa ne babanga benkubye. Sittiina yanvuma nga bw'akaaba nti, Yakobo oli kibbi, oyinza otya okutuwaayiriza okubba ebinyeebwa ng'ate gwe wasigadde wano? Mpozzi kye wavudde oyagala okusigalawo n'akaana akato akatayinza kukuloopa. Ye n'olulala wali totugamba okubba emigaati mu kkabada ffe ne tugaana. Oli mubbi. Sittiina yali akyatontoma ebigambo ne Dadi n'atuuka ng'ava kugombolola gye yali akedde okumanya eby'omusango gw'abalaalo abaali balundidde ente mu kasooli waffe. Mami olwamala okumukulisaayo n'amugamba nti, Ssebo, abaana bano boolaba beetaaga kukolako na maanyi kubanga baagala kuyigira ddala bubbi, baswaze amaka gano. Dadi yamuddamu nti, ku bonna ate ani yabbye? Ko mami nti, ate mumanyi ndaba bonna beegaana bwegaanyi. Kanfumbe emmere tumale okulya ndyoke nkutegeeze byonna nga bwe bibadde. Dadi yamuddamu nti, Hii, naawe oli muzibu. Ebyo tebikyetaaga kusaagiramu. Gwe tolabanga abaana bajja kutwonoonekako. Amaka gano gaveemu bakyala kimpadde bennyini.
tuyinza tutya okugunjulira ensi ababbi ate n'abaana bennyini bwe tubaleka okufuuka abalabe b'abantu abalungi bagenda kutunyiigira nga bakuze nga bagamba nti bazadde baffe tebaakola mulimu gwabwe. Gwe mbuulira nga bwe bibadde ndaba ekyokukola. Eby'emmere sooka obiveeko. Mami teyalwa n'alumuviira ku ntono. Daddy bwe yamala okuwulira byonna n'atubuuza nti, abange ani yabbye ebinyeebwa? Yakanda kubuuza nga buli omu kuffa addamu nti nze sinnabba binyeebwa. Yalaba ffenna twegaana bwegaanyi n'agamba nti oba mugaanye okwogera eyabbi mwenna nja kubakuba. Sittiina bwe yawulira okukubwa n'atulika n'akaaba nga bw'agamba nti oza okunkubira obwereere nga sinnabba ku binyeebwa. Kale maama Katonda gy'ali. Ne Flora bw'atyo bwe yagamba. Kasaala nako kaajoboja nti nje kinnabbye ate kinnaliddeko. Okweraliikirira tekwatukkiriza kuseka. Nze saalina kirowoozo kyonna nti Daddy ayinza okuvumbula nga nze nalidde ebinyeebwa. Nange kyenava nnyongera okwegaana nti nange sinnalya binyeebwa. Daddy bwe yalaba nga ffenna omusango tugwegaanye obusungu ne bumusuukiriza ng'omwenge omusu. Teyalwa n'agenda mu lusuku n'atemayo akatabi k'omutuba n'akaziŋŋoonyo n'abireeta. Ku mulundi ogwo akatuba yatema kanene ddala. Akaziŋŋoonyo yakawuzaamu obulere, buli omu n'amuwa akake nga bw'amulagira nti kagaaye mangu. Tusaasire okugaaya amangu emiziŋŋoonyo ng'embuzi. Yalaba bugonze n'atandika okubutuggyako. Sittiina bwe yasooka okugamba nti kawandule wansi. Bwe yakakebera n'amugamba nti dda wali ebbali. Bwe yava ku Sittiina n'adda ku Flora. Bwe yamala okukebera akake naye n'amugamba nti naawe dda wali ebbali. Nze gwe yasembyayo okukasaba ng'alinga eyali anneeterekedde. Bwe yakatunulako nga konna alaba kabembedde ebinyeebwa kyeyava mbuuza nti kiki kino? Konze nti kiriwa Daddy? Anti olwo mwongera obusungu. Bwe yansikambula n'ampumiza ku kitooke nga bw'agamba nti oo gw'oyigiriza banno obubbi. Obubbi wabuggyawo? Mu luggya luno temuvanga babbi. Jjajjange kiri atabaala yanyaganga bunyazi mu ntabaalo ng'akutte engabo ye ky'owa omutomi n'effumu lye mpaawo magombe gazza. Kiki kye tukulyako wano? Galamira mangu wansi anti akabwa akabbi kagumye mugongo. N'alaajanako nti Daddy tonkuba, sikyaddamu, mboneredde. Naye nga takyampuliriza. Yali yakambabika obuggo busatu ne mpulira ng'obulumi bunzita. Bwe natega ebibatu okutaasa obutuuliro nabyo n'abikomaga. Bwe neeweta okuwonya ebibatu n'ansabula entumbwe gwe wamma n'ensoberwa n'ensigalira kuwoloma ng'embuzi gye basala obulago. Yali yakankuba obuggo 6. Mami n'amugamba nti ssebo omwana mulekeraawo ojja kumutta. Yaddamu nti nze ndi magere ga nkoko. Bwe ndeka omwana ono n'afuuka omubbi abalala balisobola okumutta ng'akuze. Yanyongera obuggo obulala 3 ku ntumbwe n'anta. Bwe yanta saasobola kuyimirira wazira nagwa bugwi wansi ne njagala okulya ettaka olw'obulumi. Bye nakola mu mpale yange nkyabijjukira naye sijja kubyogera. Waayitawo ennaku nga 3 nga bamaze okunkuba, Flora n'annyiiza nga tuzannya ne mmukuba n'annyimba nti kabbira baamutema ekyambe ng'awenyuka. Teyalwa n'agenda mpawaabira ewa Daddy. Bwe yampita n'aŋŋamba nti naye tuli mubbi, gwawaayiriza ne batoobo nti babbye so nga ggwobbye.
Bwe yamala okwogera ebyo nampujja empi bbiri olw'okukuba omwana omuto. Okuva olwo saddayo kubba mu buto. Dadi ne mami mbeebaza nnyo olw'omulimu gwe baagezaako okunkolera. Kye nayiga nga nkuze kye kino nti omuntu bw'akugamba nti teyabbako mu buto aba akulimba. Ate omwana bw'atava buto ng'ayigirizibwa okuba ow'amazima era omugumiikiriza ate omukozi, bw'akula talema kuba mukumpanya oba omubbi, ng'ekkuba ly'asinga okuyitamu okutuuka ku ebyo ly'ery'okulimba. Ampuliriza omulungi, wamma essuula yaffe ey'okutaano eyo kati efumwa bufumwa. Nzikiriza tujja kufundikirira awo olwaleero bwe tujja okusimbuliza tuyingire mu ssuula ey'omukaaga. Akuume atakumira mpeera.